Kuva ku lunaku lwa Saturday bannannyini mmotoka bali mu kuziwawula kuzooza kweteekateeka kuyingira the capital city Kampala era nga tusubira jjaamu omuyitirivu ennyo olunaku olwaleero olw'okuba bamaika President Yoweri Kaguta Museveni yabagamba nti leero bali free okuyingiza emmotoka zaabwe kasita basukka basatu ate ffe abakeera mu kibuga tukimanyi mask batandise dda okuzitesitinga n'okuzikebera n'okukakasa nti buli muntu agirina wamma ggwe atandishuwa wajolaga toweetaba mu kisinde kyakuyingira buyingizi mu kibuga nti kaŋŋendeyoko akedyo mukolera bakyagigadde supermarket zo nzigule naye office yo ekyali nzigale otuko n'osooka n'oweebuuza ngenda kusimbula emmotoka eno nvuge nyingire ekibuga naye nga ndagawa ansa bweba nti sinnamanya bulungi wendaga togenda butereevu mu kibuga kukola bukozi fujjo abagenda okwagala okutwala abaana mu kyalo ate namwe ekiyinza okuba tuleete onoba wakabatuusaayo ng'ate ministry ya education egamba nti okusoma kugenda kubanga kutandika okukakkana wansi kuba tokozesa mu covid lockdown kubukoza nonakola leero amanya Charles James Senkubuge kwagala ekiseera malidaadi sana nakola leero tugenda kuba tutunula ensonga nnyingi nnyo ate nga tusoma between the lines buli kimu nja kubanga okitegeera sirinzeka babuzeeko babuuzaako nti mwasuze mutya mikwano mwebali kwagala Salt TV mwebali kwagala Mukama Katonda webali kweyagala ng'omuntu ate webali kwagala mulirwanaawo Mukama Katonda akunkolere obulungi obutagambika olunaku olwaleero lupya wandibanga okedde ng'oyina embeera ezikutabudde tomanyi wogenda kutandikira oli awo bwongo bukwesibye naye kimu kyokka kyenkugamba nti essuubi kintu kikulu nnyo bw'oba n'essuubi n'oyimusa amaaso go eri omutonzi Mukama Katonda ayina enteekateeka byo by'owulira nti maama gundi yalese ekibbo ky'emmere nze nabadde ndudde nga sirowooza ku mukyalo oyo naye bannange andowoozezzaako Mukama Katonda nga mukulu kitegeeza nti engeri yonna Mukama Katonda ye gy'anaaba alabyemu ajja kusobola okuba ng'akola ki ng'akuyisaawo naye ate ggwe wekka na wekka bw'oba ng'oli wansi nga toyina okusuubira ku nga toyina yadde kitegeeza nti ne Mukama Katonda ayinza okubulwa entandikwa muyambe bannammwe abali mu kusoomoozebwa okulaba nga bayita mu bizibu bino ayinza okuba nga wa munju kitegeeza nti toyongera ate kumuteekako nnyo pressure mutegeeragane nise nabwire ntule busitemeeyo mu district ye Busia ndaho baheesaho mwesi nti muli omuti abana abengo mbaheesaho abana b'amasomero abamenye Busia naye nga musomere e Kenya nenda bamenye e Kenya nga musomere Busia oba mukyosi hola mutye sindu ekyo naye kwicho kubanga hufunaho Nabulindo niye MP wefe yekyo kubanga atubolera ensonga ey'engeri bakyoyiddiramu ku luddaala olwokune abe Kenya nga muri Uganda mukyosi hola mutye okaluhayo masomero olwokuba nti kakaluhayo mbwendalo ky'omwesi nga kine omwesi kwicha mbaheesereho mwesi timuliyo mutye erinnya ye Nabulindo Jen Nabulindo Jen ajja kubanga atukyalirako ono kyabadde agamba okwogera ku nsonga enzibu ennyo enkakali ogirabanga ennyangu naye ffe bano abava mu district gye batanakkiriza ntambula bakimanyi nti bali na very unique positions nga mwana asoma Kenya kyokka ate nga asula mu Republic of Uganda ng'omwana asoma Uganda kyokka nga ate gy'abeera dadi abeera Kenya Kenya education ekyagiganya gigulawo Uganda yina ebindabinda egenda kubanga egigulawo what will be the situation omwana eri gy'ava tebasoma tugenda kya Uganda gy'ava tebasoma gyalaga basoma kakati ate ono gyali basoma gyasomera tebasoma ekyo nakyo kiri awo it's a very unique position zino ensi za East Africa zinakuba zitambulira wamu but that's a good talk tugamba nti tulina okumanya nti East African community era bwe tubeera banayiba bafu abamu ate bali ku birala ate ffe tuli ku birala Tanzania yagaana okwongera okugikeberakebera nga n'amapaapaali gabeera positive ate muddamu bitukebera yeeyo kibi mu ngeri yakyo naye ate oludda olulala kirungi there's some good in that kiyinza okuba ekituufu ate ekikyamu abeeraliikirira basadist babeera gamba tufudde maama bugenda tukwata naye eri abalala bonna bakirabira you forget about it and move on COVID-19 ogirabanga senyiga ali mu kibuga kubanga era bw'anakwata n'obulanga oli bubi you go to the hospital
onowulira ne bano bebatwala wabalabye abali mu lockdown nga bali fit as fit nga bogera nganzi naye nga bagamba twatesinze positive naye tuli asymptomatic kubanga era bawuliddeyo abawonye ekigenda okutuyamba kiri kintu kimu kyokka oba ekigenda okukomezaawo ddala essuubi mu bantu vaccine bw'enaabanga egiddwako engalo olunaku lw'eggulo eggwanga erya Australia mu ggwanga erya Australia babadde bagenda kugezesa waliwo vaccine endala gye babadde bagenda okugezesa eyo ya 10 naye nga omukyala Winnie Byanyima yalabudde Africa negamba stop sleeping omukyala oyo twamusubwa nnyo mu politics waffe yandibadde ani omukyala oyo yandibadde asobola contestinga for presidency naye kati baawe yabiyingiramu dda n'abulira she got muffled up yagambye Africa ku ARV obulwadde bwasinga kuba mmwe ne mulinda Europe ne America ebakolera eddagala ate nga waluka fiketeka mu inverted commas yikatatadeko fikatugatako tinga ate ensi zinze okuba zizaabu bakolera bubatte kati bala bakolera bati eddagala twakyogerako wano gye buvuddeko ne tugamba nti Africa yandibadde yenyigira butereevu kyava ku ddagala erya Madagascar habotonic yaabwe ne tugamba nti Africa yandibadde yenyigira mu butereevu mu kufuna treatment ne mu kukola vaccine kubanga bali eri bagamba nti akawuka kana aka coronavirus kakyuka okusinzira oba ku mbeera y'obudde ku immunity y'omuntu balulira bubi nga tebakatereza baba bakyakategeerera eno nga kadduse ekimu kyokka kye twagala okwejjukiza nga Abafrika waliwo ebintu bye tuvumula obulungi endwadde z'ebiwanga ebyokussa kamuli Africa ebijjanjaba bulungi kugatta ne bikansa abantu tebakimanyi kati opportunities zeya kirwadde kyakussa kya birwadde bya mawuggwe emiti egyo abajjajja bagimanyi tuwe ebikamu kibulangiti bwoti mu mazzi agookya ogenda okuvaamu ng'ogenda kukola mirimu gyo kati anti okusoomozebwa okuliwo kuli nti wakati mu kubanga Africa eyina emiti n'eddagala erisobola okuvumula ebintu ebisinga ate tulookingidde nnyo eno mu byaffe ebiri tu traditional ne tulemerera okwembracinga teknologiya yandibadde bitambula ebyo bibiri ne bifuuka eddogo n'abakolako n'abagezaako bikola tebabiprifyinga bulungi era tulibeera kumeggana bumegganyi n'aba UNBS n'aba NDA nga bagamba eryo ddogo kati ne weesanga nga singa tuba twembracinze technology along omuntu aba asobola okujjanjabwa n'awona kati sobola okutuukirira oli nga omuntu n'agamba nti alina kansa naye nga mu kansa oyo alabika ayinamu n'ebirwadde ebirala oluusi n'ajjanjabwa oba kansa oyo n'awona naye ekirwadde ekirala ne kimutta ne kisigala nti bamujjanjabidde mu nkukutu n'afa lwa butafuna ki so nga singa tubeera tukozesezza wetulemu okutuuka awo okwidentifyinga nti omuntu bwagenda nti azze n'obulwadde mudiagonizing endwadde zonna nezitegeera n'otujjanjaba kimu kyokka oli mutuufu kyekyo kye twandibadde tukola teknologiya waffe yandibadde akula era abazaalisa babayita bazaalisa bano ab'omu byalo kati ennaku zinene abasomye ku bitabo bwa receiving omuntu amugamba genda mu sikaani akimanyi kubanga bo eyambako okumanya positioning of the baby oli mutuufu naye ngaekyo tugenda kugenda mu world report naye nga Africa tuli very sure ti endwadde z'ebiwanga ebyo kansa kumenyeka amagumba bajjajja baali babimanyi okuyunga baali bakimanyi bulungi okubikola if you could perfect n'ensusu endwadde z'ensusu actually kampani z'ebizigo wezexcellingira ennyo nga tebanatandika kuzirwanyisa politically and socially kati bw'otunuulira bajjajja yajjanjabanga abaana abalina olukusense abazze ne skin rush nga nakati kagira bwati ne bakayisaako n'atereera kati ng'oli bwajja n'abiteeka mu bizigo bye n'abitunda kyakulabirako kyennyini nti kakati kampuni z'ebizigo ezo ab'embracinze teknologiya bakoze sente empitirivu nnyo addira guli omuti oba gwe yayigira kujajjawo obaani n'agufumba n'apakeginga bulungi n'assa mu kizigo n'okiteeka wali n'okigula nga n'abadde alowooza nti ddoga agenda kyesiga eyo nagifuna talk one on one with Samona n'agamba
jajjange nga buli mwana alina skin disease nga gyagenda naawona naye nga namulabanga byakutulanga kati nze byenteeka mu bizigo nebifumba bulungi nebifuuka very good. Kituufu tubagamba nti is possible. Tugenda mu World Report ku dakiika eno kumanya abantu nga bafudde atugenda giyita mu bwangu otuwa jeno otuwa ensenganya tugende mu Africa twagala kufuna nebadde mu legafu olunaku lw'eggulo. Wow. Okwetooloola ensi yonna olunaku lw'eggulo abantu 396 be bafudde yesterday olw'ekirwadde ekya COVID-19. Okwetooloola ensi yonna. Si kituufu kyogambye. Wanje? Ogambye abantu 300 tekisoboka. Abantu 396. Abantu 396. America be bafudde era eggwanga eri America olunaku lw'eggulo Mukama Katonda yalikoze bulungi okusinziira ku bibadde nga bivaayo. Babadde nga bafiirwa abantu abali mu 2,000 but yesterday abantu 505 be bafudde. That's a good fight. Britain 505. Bungereza bafiiriddwa abantu 121. That's good. Italy yafiiriddwa abantu 92. That's very good. Brazil yafiiriddwa abantu 86. Actually the biggest threat kati eri Brazil. Yes. Abanange oyinza okufuna World Report nga bweri ku screen bwetu bwe kiri twagala okutuukayo eyo tugende mu Africa. Kati katono nnyo abantu olunaku lw'eggulo bwagenze okuziba nga bali obukadde 5,58,467 omuwendo gwabadde gutuusaawo mu nsi yonna ogwabalina ekirwadde ekya COVID-19 so nga ate abawonye olunaku lw'eggulo bwagenze okuziba nga bali obukadde 2,36,12,9. Abawonye beeyongera obulungi nabo beeyongera kati. Very good. Eyasinze okukwatibwa abalwadde abanyindabi nga America. New infections. America neddirira Brazil bagala gisibira bweru. Tugeze mu Africa. Bagisibidde dde bweru. Ku lukalu olwa Africa olunaku lw'eggulo twafiiriddwa abantu 139. Ne tufuna abakwatiddwa ekirwadde kya COVID-19 4,145. Those numbers are big. Ne Uganda temweri. Omuwendo ku lukalu olwa Africa ogw'abantu abalina ekirwadde kya COVID-19 kati bali 11,781. Naye abakafa temunawera 15,000. Abakafa kakati bali abantu abakafa ku lukalu olwa Africa bali 3,495. Still bantu bangi nnyo naye nga tugamba nti Mukama yeebazibwe akyatubiseeko obusubi. Okay. Tubakulisizaayo mu Worldometer oyinza okugenda ku simu yo kwennyini ask Mr. Google n'abikutiisaako naawe nobanga obi ositalinga mpola tukutegeeza gwayagala okupapa ogwagenda okutambula byensi tendatereera tukutegeeza gwayagala okupapa okuva waka nti we are not yet very okay ne tubagamba nti abawona beeyongera obungi ne death rates zifudde zikendedde ate bo mu Europe tubanda batanisa okugulawo akapima kaabwe kabalengeza wala nga olaba mutuuse wano ku leero mu nnaku wiiki 3 mukiba mutuuse wano ne bagamba kati tuguddewo kino ontegedde kati ffe ne president teyaloose buloosi bya Idi Amin Dada bascientist bamugambye olaba tuli wano bwe tuti kino kijja bwe kiti cases ziriwe ziti tukole bwe tuti basooka kubaganya lowoozi open up etandise abamayika mugera kuyigira ekigona kwa leero basatu ne masiki zamu mulagawa ekyebuzibwa. Okay, mpaye gulire era sinzo kusukuma olunaku lw'eggulo. Mu kirwadde kino ekya COVID-19 okusoomozebwa kwe tuyitamu kati abantu bangi nnyo balina ebizibu byanjawulo naye ng'okusingira ddala ekyokulya ekyokunywa. Abantu olunaku lw'eggulo ku Media Center omwogezi wa police Fred Enanga yatugambye nti mu bitundu ebimu obumenyi bw'amateeka bweyongedde ng'obumenyi bw'amateeka buno bulimu ki okutulugunya abaana waliyo abamu abatandise okubba kati waliyo abalala abatandise n'okulumba amayumba g'abantu nga babatiisatiisa okubakola. Enanga oyo tumuwulireko engeri gyayogedde ku bya poliisi manya ku byamba amayika tumuwulire tukanyugireyo tumuwulire. Awali security checkpoint buli yenna ali mu mmotoka tujja kuba twetegereza okulaba oba alina akabikko omumwa n'ennyindo ekikookolo ekyo ate n'entuula bana batudde batya we mutuula nga mweriraanye emmoroka tujja kuba tugizza wabbali kubanga mujja kuba muli munda mu mmotoka temugoberedde enkola eya tonsemberera. Emmoroka zino tezijja kukkirizibwa kufuluma ggwanga
mulimu abo abalowooza nti kati engeri gye babawadde olukusa okuvuga emmoloka zaabwe bajja kuba bakkirizibwa okufuluma eggwanga. Si kituufu, mulina kusigala muno mu Uganda. Abantu 3 bokka tebalina kusukka nga mwe muli ne driver. Obudde obw'emmotoka zino ez'obuyonjo bujja kusigala obudde obw'essaawa 12:30 ez'okumakya mpaka ssaawa 1 ez'olweggulo. Tewali kusukkawo. Obudde bwa kafyu bugenda kusigala nga bwa kafyu, kiba kitegeeza emmotoka ez'obwannannyini ez'obuyonjo tezijja kusukka ssaawa 1. Buli mmotoka erina okusigala ng'eri mu paakingi oba mu luggya ewaka. N'olw'ensonga eyo, buli ze tunaasanga nga zisussizza obudde, abasirikale baffe abali ku 99 abali ku patrol baddembe okukwata emmotoka ezo ate ne bazipaakinga, si kasinge n'okuvunaana abo ababa bajeemedde ekiragiro kino. Tujja kuba tugaba fine eza EPS, tujja kuba emmotoka zino tuzibowa tuzipaakinge okumala akaseera, si kasinge n'okulaba nti bwe kiba kisusse okukwata abantu n'okubatwala mu kkooti n'okubavunaana. Ebikolwa eby'okukabasanya abaana era bikyeyongerayo. Mu kitundu eky'ekamuli tulina omwami w'emyaka 3 gwe bayita Chimpi Sharif, nga ono mutuuze ku kyalo ky'ekamuli mu Luuka district gwe twakutte oluvannyuma byabadde ayingidde awo wenyini wabadde ogamba okulusanya abaana, naye ekyo mukiwulidde togenda mu misango ku day 1. Obadde mu lockdown for 55 days. 55 days? Okuvanga 18. Okuvanga 18. Ogwokusatu. Emmotoka nga tekutawanyiza tekoze eki. Ogenda kuvuga oyingire mu kibuga ogwe mu bijjamu ebiteetaagisa. Jamu Kampala oyinza omugwamu n'agetinga crazy. Ate nga kafyu akyaliwo. Ati kyembadde mbajjukiza. The curfew is still on. Therefore, bw'oba oyingire mu kibuga making sure nti ssaawa zigenda okubeera essaawa 10 ng'otandise olugendo olufuluma ekibuga. Olaba nagamba kafyu ejjamu agenda okuba mu kibuga, kafyu ejjamu gyatandika ssaawa 8. Nja kusula ku Jinja Road. Tosula mu Jinja Road. Naye nze bagamba ejjamu tajja kubaayo. Abasajja bamaika balina obuvunaanyizibwa. Ogenda tika abantu 3 nga tuna gy'olaga obatikka baaki. Alina gy'alaga batwale mugende mukole nga tebannagulawo wuwo. Ekibuga bwe kikyuse. Naye Robert Mutebi ne Salt TV yabadde kikutuusako all the time. Therefore tuna kyo badomisinga kyonna. Nange nagezezza kuyita mu kibuga yesterday. Luumu yeefudde side eri. Kati ate tumuyingirira eri waggulu. Ekyo mbadde sikimanyi. Kitegeeza KCC ebadde ekola. Luumu kati tumuyingirira eri waggulu ku Ntebe Road ne tukkirira naye seetanda ate kano akatagula nga akambuka ate kati baakagudde ate ne kukkirira wansi eyo wabeera good. Obadde luli ng'oyingira ebitala bya Ntebe Road nga bw'osanga wafudde ne kati owoggokako bw'oti ate noyambuka, which is good. Katusabe tunakimaintaininga. Yeah, we shall. Maintain the city clean. Mpasitole endala. Akati omukyala Fatuma wa myaka 50. Bambi yakwatiddwa n'emmere eyabadde enzibe. Mbu okusinziira ku batuuze. Yabeera sisi wange myaka gyaffe. Naye era bagenda okumubuuza mukaawe n'abazzukulu tubeera nabo ku emyaka. Emyaka 5 aba akuze. Baba. Mukazi wattu bamukutte n'ebyennyanja. Naye mugamba nti ebyennyanja tebabibba, tebabba magi, tebabba nkoko, kyekirala. Embaata, ebyo ebintu bwe bityo. Naye abantu babibba. Kiki ekyatuukawo? Bamuki. Ekyasinze okupapaali yabye epapaali ddungi. Naye bw'okipimamu ekyennyanja era kirungi bw'opimamu ddala kiyagambye kyekituufu yaddala alatandika bizinesi. Yadde talina nsonga eri awo. Byonna by'obiraba kuliko ekyennyanja, kuliko obuugi yagambye yalafumba buugi. Wabadde bunga bwa muwogo. Bwa muwogo? Yadde agenda kulya mmere. Yadde agenda kulya. N'ebyennyanja kati ndowooza ensonga y'okubbira abaana eyabadde entuufu. Naye n'enkaaba ogiraba. Twagala okwebaza kwebaza ab'ekitundu kikyawa Kazo Angola. Kazo Angola, thank you for being human beings. Omuntu omulala n'omusaasira
noga msajja ono wakolidde ekintu kino mbeera ndoze mbeere muyinze mwebale nnyo naye bono ono yamba omuntu ate tomuwozesa nnyo omuntu omuwozesa n'omuwa n'ekibonereza amanye nti kyakoze si kirungi n'abalala balabireko naye kumuwozesa ennyo ate ekisa kyo kyoba tukisse aba yasasudde omubbi okumuwozesa ye ku ye tekiba kinene ekinene embooku mukyala akaaba nedda tumukuba mbooku mwebale butamukuba mukyala omulabyeko eziga twawulidde bulungi tunuulira amaaso ago ogalabamu eziga ogamba omukyala akaabi ng'ogalabamu eziga eri ab'ekiwamma bwe tukiyita Buganda wano anti era tugamba mwebale omukyala oyo butamukuba mbooko febusiya bw'okaaba nga tofulumya maziga omuzadde atandikira awo oli mulimba oba oli mubbi gaago amaziga gaago galiwa gakwetegereza gaago mukyala yakaabye ennaku yamukutte banaye tubagamba mwebale kubanga temwamukubye mwebale kutegeera pozisioni ye mwebale kumukkiriza agenda afumba effuulu n'okuwa ekitiibwa emyaka gye n'emyaka gye nemugiwa ekitiibwa ate nawe nemwebale muwa kibonerezo kigwana kubanga omuntu bamuttira olw'ebintu ebyo kituufu era babadde bagenda mutta bajja kuttira bwerere abantu bakutta olw'obunga bwa muwogo nga gavumenti egaba bwakasooli gwe bakutta olwa bwa muwogo people can kill you therefore don't get involved in that nemwebale kubani mwambadde ekibonerezo ekigwana oyo chairwoman muyitirivu yagambye simula office cleaning wano ebyo bibonere ebigwana bwebyo nebwana gambye kulima wiiki namba nga jja nalima ku kanso era ng'emmere ekyalimu gye yalya agibbye ku mande omusango guba guguki emmere engibbye ku mande enjiridde ku mande nsigale nga nima paka Friday mugenda kundiisa abadde ne fitole endala yabadde yakite tugenda giraga naye tuyogereko era kwabadde kutulugunya mwana girage nga tugenda maaso nga tulugunya omwana ow'emyaka 6 Lawrence mbuyabba omutwalo gumu mu 10 naye nga za taata mama n'asalawo amubonereze amwokye ng'akozesa kambe naye nga mama ensonga ye yeeno nti sente bwe zibula kambe eyo nagirabawa nti sente zino lindako I remember story ya kambe ngera yakwokya akwokya ekyenjigeza kugamba tulikyase story bwe tuzogerako nakyo kiba kibi katuli ayiga nti ekyana ekyemputo kikola bwotyo omwana ow'emputu omukola bwotyo oba otwalidde amateeka mu ngalo era bajja kukwata ow'effujjo omubi amateeka gabeera mu ngalo kati abeera babadde ku poliisi era teyavuddeyo maama reason behind eri nti maama abadde atulugunyizibwa taata sente buli lwe zibula ate ye maama nga ateebereza okuba nti mutabani we yakola ki yabba sente kati n'asalawo naye abonereze omwana ng'omwami tannaba kudda kumubonereza kubanga no yamulekedde ndigenda ogula emmere omwana sente azibbye si bukyabadde ate mwami tejja kumuwuliriza nasalawo nti ayo ky'omwana ali banna abaana bato oyo si ye mukyala myaka 28 kati obusungu bujjawo bamaama kisinziira omanye ebintu by'amaka byetaagamu okukwatagana omuntu yenna alina omusaayi gy'okoma okumutulugunya naye atuuka ekiseera ne yeekyawa omwami omulabi bweyombeka ali innocent tubagamba tebi making a sense violence eyo buli muntu agikabira kakati naye tunulira omukyalo oyo alabikira ddala nti abadde talabirirwa kuba ku myaka gy'okubanga afaanana bw'atyo ayonsa naye yenna obugumba bumusowose kitegeeza nti atulugunyizibwa omusajja oyo ewaka tugamba nti abakyala mwe mulina okubanga mulabirira amaka gammwe namwe ne mweyonja famire lisobola okubanga etambula tukyayogera ebigambo bingi twerabirira bangambye ndi kano kanjuma nga ke kamutaka ka nayitiiru tukyanoonyereza bwe kiba kikyo ka mibiri emeka mubiri gumu ne kabuzi kalinga kapale kawuzi kalasi kapale bwabakazi kasubire bw'abaana bwabakazi kasubire nayitirizi bwe yatukoledde bwe bawe bwo shame upon you tumulamu katono bwe tudda tuyingira empapula z'amawulire ate malungi waliwo ono bwino obunkenke ojja kubanga obutegeera and what to expect as the country reopens kiki osuubira ng'eggwanga liggulawo tuwumulamu katono tukomawo. Vision Femunyo.
Okay. Tukukulisizayo mukumulo kutekwa kwavuna katono tugamba tukubali kubanga okyali ku Salt TV. Charles James Nkubge ati Nabwire Fede atuwerabira n'omwana wa Steven Rum wamune Muhammad Wamala bo leero tebaliwo because of COVID distance tulina keeping meters nga ziwere ddala meters enya ne ate bo bajja kubeera olunaku olw'enkya tuba twogera ku nsonga za njawulo ffe tufunye akakisa okubanga ffe tukugamba nti ekibuga kati kiguddwawo eri public transport tewanabaawo kikyuka okusinziira kugamba His Excellency Yoweri Kaguta Museveni abantu emmotoka mukkirizibwa okuziyingira naye tugamba nti yambala masiki bw'obeeramu omu tewetaaga kwambala masiki obeera fane kiringa nzike nti bwe nteekako masiki eza Salt tulina masiki eza class A Salt zetwambala wano nenze nagiteekako mu kibuga ne bangamba naye Mwami Ssenkubge oli mu mmotoka oli mu bwomu oyambadde gaalubindi omanyi nti kati olabira mu mibiri esatu ya gaalubindi gwe mbiri ogusooka otaddeko eri giraasi otaddeko ne giraasi y'emmotoka nga ogenda kutomera 3 glasses at the same time netugamba nti awo kiba kiyitiridde tugamba nti ekibuga babalabudde bw'onoomala gayingiramu kafina kwatiramu bajja kupakingisa emmotoka ate okukijjayo kula na kulipa bakiyita busuulu and nvujjolo tojja kujja mmotoka ku poliisi nga tosasudde busuulu nga tosasudde envu tovujjiridde therefore mu timing bulungi you may drive through but it's not called for tugenda mu malingera guyita muyeye nemwe namuli honorable citizens of the Republic of Uganda nemulukaza mwe mulina temubera muyeye at all okay twagala okuyingira Republic of Uganda okujja ngona kyo tugamu tunagayingiramu kwongera kukubiriza abantu kufuba kufuna bukookolo olunaku olwaleero emmotoka za buyonjo zidda ku kkubo naye tojja kuyitawo nga tolina kakookolo nammwe abajja mu kibuga ng'ogyeko abo ebyokwerinda okuba nti babakwata naawe kennyini kataasa ggwe ng'omuntu kubanga ekirwadde kya COVID-19 kiyita mu mpewo olina kukissa n'okiyingiza oba okukissa n'okifulumya bw'ofulumya osiiga bw'oba obadde okirina bw'oba obadde tokirina nga tolina kamasiko oli n'afulumya naye nga talina kiba kitegeeza nti ogenda kifuna n'okunaaba mu ngalo sabbuuni mu bitundu ebimu kati yaweddeyo batugamba kunaaba mu ngalo na sabbuuni kuba sanitizers tetuzisobola zigula buli lunaku very expensive okay the bukokolo talk egenda kuba nene kusaawa awo ngemu tujja kuba tugiddamu nnyo okujoogerako tutikyategeka information yaffe n'abagamba nti abalina bi asima byani abo balina obuzibu okussa abo dokita yabagamba basigaleeka ezo toko zonna tugenda kubanga tuzoogerako we are going to enjoy the talk mu ssaawa eyeddako okay yingira empapula z'amawulire Daily Monitor afulumye enkya y'olunaku olwaleero awandiise omutwe omukulu ogugamba nti byolina okusuubira eggwanga nga litandika okuggulawo nate Uganda ojja kubanga obisanga ku muko ogwokuna ekifaananyi kye batuwadde wano batuwadde Ben Kiwanuka Street ndowooza ennaku z'omwezi nga 24 nga tebannaba kulangirira lockdown engeri gye yali ng'akubyeko kati wano ne bamutulaganga mukalu nga temuli bantu ojja bisanga wano mu lupapula olwa Daily Monitor abasomesa abaweerera ddala 3 bali mu ggwanga erya China bano bawanjagira gavumenti ebayamba okudda ku butaka bagamba nti baali bagendayo okusomesa naye wetwogerera kaakano mbu bagiddwako emirimu baawumuzibwa n'olwekyo bawanjagidde gavumenti ebayambe basobole okuba nga bakola ki nga bakomawo bano begasse ne ku bannaffe abayizi abali eyo mu ggwanga erya China okubanga baagala komezebwawo bulijjo tulowooza nti ba Dr. Bokabe bafuluma okugenda ebweru w'eggwanga okukola naye kizuuliddwa nti n'abasomesa kati bagendera ddala ebweru w'eggwanga ng'ate bagenze kusomesa ddala abachina musezi tayogera luzungu ate nga zaagala okuopeninga apo okuyingira mu nsi z'abazungu kiringa kubanga omanyi oluchina nojja notandika olusomesa kuno oba ebungereza kati n'amanyi oluzungu olutwala mu China okubasomesa balyoke bajje batunyunyunte bulungi nga bamanyi obageininga babayita olukayana nammwe okay Daily Monitor afulumye enkya y'olunaku olwaleero agamba nti waliwo abantu abawerera ddala emitwalo 17 nga baneno beesenza ku mbalama z'ennyanja bagenda kubanga basengulwa batwalibwe mu bitundu ebirala ojja kwetegereza waneeno ensonga poliisi eriko ennyanja efuuse ennyanja yatuze abantu kiki tewali nkuba eri awo gye tusobola okugamba nti oba etonya kati si gye tuyinza okugamba nti yenkuba eyandiviiriddeko ennyanja okuboga ekyo enkuba eyiika
Ekube yika ate ulicha mwami Rubi yakinyonyola bulungi n'agamba ate teweeyibala nti gazi jone lero teyatonye mwana twe Rwanda yatonye mwana twe Kenya yatonye mwana twe Tanzania yatonye ate zo nese obwetunya kulu okulina Lake Victoria gonna gatambula gajja mu Lake Victoria exit eriemu jinja tujja kule senga nyabula batwaga kubifana ebya jinjaawo ng'amazzi balwana nago ogapika ogafulumya ogajjawo gakendereko gena maaso. Wano bawandise ne bagamba nti poliisi eriko abasuubuzi beeganye okuyingira omwalo ogw'Emulungu. Bakulaze wano eno deployment yabadde y'amaanyi tewali Mulungu kigo twalaga wano abantu kati bagendayo batukopa anti kati abasuubuzi baagala kukola kasente. Do what? Mulungu the entire city. Waliwo omuntu watuuka the entire port twagiraga ng'amazzi gagiridde. Robert Mutebi yagendayo nga n'ebifirigi amazzi gabiri mu bbanga baliwanika. Abantu abamu balina ekyejo agamba nti nze okubeera ewaka nfiire waka wakiri kangende nfiiremu. Naye ng'ate ebiseera ebisinga omutwe guno singa oba ogutawaanyiza gusobola okwadijasitinga. Tunuulira abantu abali bavuga booda twabakolako waneeno nga bagamba nti batembeeya amagi era bafuna sente empitirivu bali tebamanyi nti basobola okuzikola nga bwe baali bakola eno mu booda era abamu bali bagamba tebagenda kuddayo. Naye nga wali nga lockdown tenajja ngalabira ddala bw'ava ku booda bwe bulamu bwe. Abamu ku abasuubuzi ababadde nga batunda mu maduuka omwo be basinga obungi abadde balenga ennyaanya ku street n'ebintu ebirala nga they make money. Si kyokka kino kye twogerako ku dakiika eno. Naye omusumba yabulira enjiri nnungi nnyo ng'atugamba nti ekiro amatika gayinza okubeerawo ekiro naye bwe bukya naye essanyu lijja obudde nga bukedde. Lockdown kibadde kiro oli muwekka mu kiseera kya nsisi mu ruumu y'omu nsonda abantu obawulire bweru ba neighbor bwe mbadde muloza ne mukola kyekimu kalutya yabwe tekyuseeko ennyama akyagirya emmere akyasuula amatooke agamba ga bwereere otegedde kyegamba oli agamba bannange kati emitwalo 5 gikola shopping ya wiiki 3 lwaki etooke twaligulanga emitwalo 4 kati liri kugumu liri 7 kati goli eyo oli mu kizikiza oteeka okulowooza nti ogenda kuvaawo otyawo you must think bw'obanga olowooza nti byobadde ogenda okukola byogenda okuba nga okyakola enkusekeredde. Waliwo ekyejo naddala balokole bannaffe kye balina okusuula. Mukama Katonda awa mukisa emirimu gya ngalo zo. Sometimes tukola ekyejo ne tusuubira Mukama Katonda okuleeta atuwe. Ekyo nakyo kituleetedde okuba nga tusigalira emabega. Nti ku mulundi guno eno ekiro kino kasita kinaavaawo engage ino okukola ebintu ebimu. Si kukeera ku makya okedde mu saavisi bonnyuka ogenze simanyi ku lusozi okozewo wiiki n'ogimalako ng'otambula butambuzi leero ngenze eri abatukuvu ba Katonda omulokole abeerawo nga omulokole agenda okusaba kola nga musumba bugingo bwagamba olumala okusaba dduka genda oteke essalayo mu bikolwa era yetakkirizayo bantu basigala ku kyakyawo nsimanyi bakyaliwo kyamaliriza essala okusaba kuba kuwedde naye ate musumba yeetagenda n'atandika okulima nga gundi bwe yabagambye musumba gw'oli mu lokole okimanyi nti anointed one okimanyi nti bizinensi z'abalokole ezimu waliwo abayina ekyejo nga ogenda ku dduuka lye n'okonkona naye olw'okuba ali wansi n'ayogera ennimi okumala eddakiika oba nga mmeka nga gw'oli awo olina ky'oyagala. What kind of kifaananyi ky'otwala ebweru ku bizinensi ye gwazze? Waliwo ebintu bye tulina okwawula. Omusanze asaba naye bw'obanga oli musaala ng'oguddewo kati manya nti kasitoma ye bossi wo. Bw'obanga okyeggalidde obanga lunaku lwa Sunday tosabye ate tugamba ndi nze nve sazeemu essaala zange ngende nkole ne kasitoma ng'oguddewo kiba kirala. Okay, tugenda maaso n'okulaga ebintu bye bitambula. 300 teachers bankanze guidelines eriko ebiragiro byewadde oba okuluŋŋamya ku nsonga y'okugula face masks ojja kubisanga wano. Wano waliwo abantu tutubira madamu yaŋŋambye tugwatumye tolaba nti za white ne balizi babadde maski ya naitiru yamuleetedde kano bwe kabanga ke kano naitiru mugaleewo bwe banga buno bwe mukola ne bwe banga bukompitinga nga minisita ze yatulaze
amugende maso in business tetujakkiriza monopoly malega kole bintu substandard akosi minister agamba ka 2 kali kanu ka 2 gumu mwino okubeera mu ne ka filter temuli filter oyo kati akawuzi kapale cotton mwennyini bukateka ku kukutu oledango yambade kalasiki kapale ka pavini Daily Monitor afulumye ekyayolunaku olwaleero awandiise n'agamba nti gavumenti erese system empya egenda okuyambako okugoberera oba okutrackinga abavuzi b'ebimotoka bya lukululana emalaba tebannaba kukkiriziganya abavuzi b'ebimotoka bino bagamba nti si bakuyingira eggwanga lyattu Uganda okutuusa nga bakakasiddwa obukuumi n'okussibwamu ekitiibwa ojja bisanga muno Chakostov wajogereko what happened aliwa page 3 esigiri what happened there Chakostov yaseba baneno twabalaga luli eri mawulire gaffe mama yaleka esigiri munda mu nyumba ku lunaku olwa Sunday abana ne baziyira yadewere kula abantu ndi ffe betwalaga bannaffe ate babigwako oluvannyuma abaana bambi babiri baafa very sorry to the family and bekikwata kugenda maaso wano Lord Mayor abantu bebe yalonda bagenda kubanga bakakasibwa olunaku olwaleero bagenda kuteekebwa ku minzaani njukira nti onnongoosereza mu tteeka lya KCCA lyamuwa olukusa okulondayo abantu abalala 4 bagenda okubanga akakalabya nabo emirimu okwo kuliko omukyala Doreen Nyanjura kuliko omukyala Olive Namazzi kuliko omwami Kennedy Okero awamu ne mukyala Sarah Kanyike bagenda kubanga bakakasibwa olunaku olwaleero Lord Mayor w'abakyala be baliwo out of 4 bakyala singa alonze Nyanjula twandewunyiza olonda abantu mu leadership yali amwagaliza kifo kinene kya speaker yes Sarah Kanyike tumanyi proven powers ze mukyala mukozi alinga era omukyala yali mu cases yagenda na African Member Parliament era na yali mukozi oba MP we Masaka ne Kanyike naye mukyala mukozi ne batsiko okwogera omulaba ngayogera substance tukoye bana byafuzi abadda mpostalinga abakaaba tubatasire tucha abalinaabo atwagala tucha ina bana byabufuzi abakaaba ayinza kubanga ne yalonze yenyini ne bagwa ne mayo yomu kubakaabi naye abakaaba baba rewardinga Uganda egenda kutandika okwekolera omunnyo eyo nayo achievement jukira nti twabiragaddago mawulire tugaveko kugenda malala okay ono bwino amaze okubanga naye afuluma bawandiise omutwe omukulu nga gugamba gutya obunkenke kituufu waliwo olukwe okwongera amaanyi mu kawuka kano kate abaddugavu abawera ekyo kibuuzo omusawo alabudde kyekitoka gulu omusawo alabudde ku second wave ya COVID-19 gye bapanga kati golinzo kama nti twamuonye twamwangudo temuli abantu bagamba nti nawe nzikubanga oli positive lwakwate bakugezesanga naye nga obanga waliko n'owo nga tokiwulira naye president yabitugamba ku ntandikwa tikuba muvuuka nga mmwe kino ekino kikwata noloza ndinesenyiga abadde agenda kunkwata omukazi wa myaka 17 naye yawonye COVID-19 yomu naye mmwe emyaka gyammwe bubakwata noloza senyiga abadde agenda kunkwata takutte nakukwata kyekitegeeza genda maaso okay kituufu waliwo olukwe obadde okimaze kituufu waliwo olukwe okwongera amaanyi mu kawuka kano kate abaddugavu abawera baagala buli ggwanga okukola etteeka n'amagye aganoonya abalwadde ng'abatujju abayitale ewa paapa batwala Bill Gates n'abachina mu ICC lwakukola coronavirus tulindiridde Museveni akubye emmeeza atebuse ba minisita abakoze sente empya n'enkadde mu mugalo gwa COVID-19 nabagamba ti story of mother courage and her children olutalo berubeera lukwajja abantu abamu babeera balukozesa okugaggawala tubamanya abagaggawalidde mu COVID-19 ng'abagaggawalidde mu nsonga endala ezibonyabonya eggwanga gwe ne mufunamu sente mpitirivu actually minisita atali mu kuzimba kakati yafiako mbwa naye president yagamba nti omuntu yenna anazanyira mu resources bajja kumukyajinga attempted murder ebitabo bwe binaaba tebikuspotinze oba ebyokwerinda mbadde nsaba ne bannaffe aba night babeera buno bwe bakoze babeere charged for attempted murder
okusinziira ku tossa mpozi nga siwe wekiba kituufu nga masiki eyo ya naitiru njagala kubeetondera okulowooza nti tebakyalina kotoni oli omugumu kubanga mu butuufu masiki eno ya kotoni oli yennyini SPD yagitaddeko naye kawuzi kikano enkola nga n'otungirira bw'oti laba gye bayungira no tulindirira ensonga eyo tujja kugenda tutuma omuntu mu naiti Robert Mutebi agenda tukuleyo boxi nenge kimututte kulaga material genda kati enjawulo yako ne buli oboku street kala nti ako ka white ebuli babukola bulungi ko kusinga wano sewo kali fashion y'okutunga yeyo ninga nedda finishing eri better than this kiwandaga kuwana olutalo lw'obusika General Muhoozi aluyingizaamu emisambwa gy'abachwezi bamusekeredde nagati abacholi bakubadde abachwezi totutiisatiisa lwaki baagala Bobi Wine yesimbewo ku bwa Lord Mayor Lukwago agenda wa Besigye abalaka ki kibuuzo bye bakwese ku nsisinkano yesimbewo ku bwa Lord Mayor yamutumayo tanja namuwuliriza nako ndowooza bujinga alabudde abazadde tebalina ssente gavumenti bwe bategenda kusasulira bakandidate bonna fees omwaka gw'okusoma mu gusazeemu declare a dead year ono June mwezi gwa mukaaga genda maaso emboozi endala baagala ensi esigaleko abantu obukadde 5 mu kifo kya biliyoni 8 abaliko lwaki ba pulezidenti balina okwegendereza eddagala lye baagala okuwa abaddugavu waliwo lye bakoze erigenda okutta abasajja amaka n'okusiriiza abakazi amagi aba akedi bakaye tufiiriddwa biliyoni 7 gavumenti bwetayogera na bannanyini bizimbe Sematalo ajja mu Kampala bamutaddeko ng'omusajja ali is talking tough tamwenya na kumwenya mbekira baaka enkadde yakusigalamu emmotoka 4 mu kifo ky'emitwalo 2 ezikoleramu Matembe wuuno ng'anyumya lwaki yayita General Tumwine sitaani annyonnyodde ojja kubisanga mono bwino ensonga za President Museveni okukuba emmeeza n'okutebuka baminisita be abakoze ssente empya n'enkadde mu COVID-19 mu lukiiko olw'ekyama zizino waneeno bazirambuludde wasajja bimusobedde ebyokulomesa omusango gw'okukumpanya ennyumba ku lusu 10 bimukalidde ku wasajja is my friend ate mwana wa ngoma ate wano batukuza tetubogerako ndi musajja muganda nedira mpewo ndimu bamulujja lwabakadde munyiriri lwa ssubi sigalya mugamba ezinga mukulu wa kasolya y'ekigi olwesimanyi kutambula ntambulira ddala esigere n'ekinyweza okay okujjako ngo neegulire ebweru gano tugawunzise tukulegera mu katabo gano ono bwino bagamba nti Italy yategeera ku coronavirus nga tanajja ne waliwo gundi detergent etya madamu byagula biri ku coronavirus mu bintu byalwanyisa nga kuliko coronavirus ditoka nkyogere anti coronavirus corona nga ye ndowooza bagamba oba kika ono kwe kumuwa erinnya nti COVID-19 chika corona chika it's a combination bacteria zatta ne coronavirus virus kwe nga naye kweri corona yinza okubanga it's oba a family sayinza it's a family tewera byanda katabo kano mulimu ne bya abana kusoma MP Nsereko wuno wano agamba nti muzeeyi wekube mu mutima omusirikale watulugunya atya owa boda anoonye 10 ng'osirise abo politicians abakaaba he knows the truth gamba wa boda aleme kutika musabazinga bamugambi tatika you know the truth omusirikale yanyumirwa tu bw'omuwa omulimu abanga mwana muto gwe baterere walabe abaana nga bafuluma break ate kuno abo baffe balina empisa naye ebungereza akatolugira ticha kabe nga alina kyabadde awandiika buli muntu azinga mpapula noize
ngadduka bweru kuno kwaffe balina teacher n'amalako ssebo n'asooka n'afuluma Bungereza church service nga walanze nti ekoma ssaawa 7 otegeresebu ngeziwera 7 dakiika emu bwe basinga buzingizi bya kubanga anajalaga awalala kuno kwaffe empisa tuzirina you wait for the man in front of you to finish and conclude ontegedde ate nga tebagenda kwongera mu budde excitement eyabatutadde impitirivu katogamba musirikale butakuba gamba muntu butakola owabodo mukubya ngamba gwagera okusimbula mu lunaku lwaleero omusirikale jakufuuka ng'embisolo nga basanzeemu bana ogambe musajja atabuseeki abadde board asanze omulimu he's excited bampadde benakuba kumpi jukira nti n'aba traffic ababadde bawummula bateeka okuba nga nabo balina okukomezebwawo kubanga kakati emmotoka ziweze balina okudda ate mu kudda bakomyewo nga baavu ate gwe teweerabira nti emmotoka bureeke yasiridde tonamanya obutaala tebukyayaka tonategeera bagenda bukwata obwo bwonna kaakati therefore temunenya musirikale abo ba politician benagambye the crying babies mbabazzeeko nawo owa bodo no bw'aba nga baze yes tuva mu nju emu mugambe don't misbehave tugenda kuba nange tansitula nze ndi mukyala we ofunye palofa wa KCCA manya wa ani azigamba mpozi siri mu RDC siri mulwadde naye mwami wange RDC wa Kampala RDC naye nga yes mukyala Nampima Nampima Farida Mayanja Mpima tugamba tuwebale nnyo era twebaza his excellency Yoweri Kaguta Museveni okuba yalonda gwe okubeera RDC we Kampala emirimu ogitwala bukwakku tumulamu katono bwe tudda tujafuna agebweru but we can't wait kumanya Robert Mutebi jagenda okubanga atutusaako traffic mu kibuga Kampala biyimiridde bitya tovaawo tukomaawo